بروجرام زولا امازون كان في زولا امازون اكسبريس ينزل ينزل امهم امهم وانا يسوى بامو بوزا هو ايو يا جنب امهم ايام tell them امهم ايام يا جاغا انا وما ما نيبي بما ني بي ايه سو niwa mwamula uweza ntino wanabambale misalaba nivatambula ni misalaba nga vile veta nivatambula ni tarabusi nga ziko mena na silamu ni vile vunga viko mena wivava manye dini ya tuli wano justi tutu doku dini katuwe wafe wafele njini njini abato nivanga tuli wa mburu tene mutowa nga mika tumutowa nga Yesu ye azali bona kuza mwezi abiri mutano zene nzali kwa abiri mwezi kati muto wange Yesu bakuba bayaye bamuta kimensi gara na ale kanze kumusi kati ya fera dini kati ya gamba amhum I am so I'm also I'm the one I'm the one watamanyi I'm the one so roteka ile nyalio nalio nalio na manye kokola kibi kokolima pozi ya gama ne ku Yesu ya kokolima nika twine bibonero obutufanaganya ne moto wankati ne ku Yesu wete ya kokolima Simon Peter nga mwegana niende buzu ben koko yali yani koko ke ya kokolima yali yani banaye koko zali ko njili sawe wani alunde koko ani alunde koko ya kokolima mu Bible nya nkoko yali mpanga yokanga teina nkazi echo kwibi nani afumba echo guru echo last supper nani akifumba yali mukazi wani bora baya ebo naba disciples ne Yesu tukwali na tukwali kai na mukazi kati ani afumba last supper ani awasavi anai Ah, I am gonna dance. Oh, ah, so you don't need to sing a big enamunyo. Eh, you don't need to sing. You to be singing nyonyonyonyo. Dance koko ebuze. Koko yari ani. Ah, that's when yari afumba last supper. Eh, ebio. Ubaya wandika ya wandika nga yeye ubaya aliani nga yatula muti na gamba kampandike bwenti just take what they wrote ayeseka David wakati yu kati obamu yaye obamu wandika abo buli mtu nga akera kumacha na gamba kampandike bwenti tofa yo just yo chitegera gwechila chitegera nga bwo chitegera ugambe ebisigadde kutumanya wana spauli langabuli zisi manye dovosi java mkugulu atene li gamba simanyo ye mwana wange atene ye uzani agena mkugulu atene ugamba mkugulu wali ya bantubanji atene simanyi vayo kobu wani wana bagenda balamu atene yu kusowela so otherwise I love you so much nduma rukakande bintu bya dini bya bizi zibunyo tebyataga bi ingira munyo because bo biyingira munyo wekanga to okafu wadde botaniko kwebuze buze bingi beta wekanga tenga okafu wadde nga tenga ovudde ku mulamwa so whatever it is but onachona chokirizamu just know that there is your creator you didn't create yourself but someone created you so whoever wani ya kucreating or whatever you believe in that is it believe in whatever you believe in so long as you benefit from it aya man okay wacha tutandise na tera mwenda soka ntumeleka abantu bali Oman abantu bali Abu Dhabi abantu bali Qatar abantu bali Jordan abantu bali Kuwait Bahrain I love you so much abantu bali mu America I love you so much wale wabangambi bali mu Belgium walio no mchala ya sindi kidaze na gaga mumalu bwana nga watu akukola kyo gaba otyambo simanyifa abantu ba munowe tunywa nyo mwenga mchala jacks ya na ni no longambo
Chara Jackson haa temuli watamivu. Temuli watamivu abantu bamuno embaga la nyo mbaga lila dala. Abantu abali munsi singo kubere ye dembe. Enso singo kubere nungi. Switzerland. I love you so much. Abantu bamu Switzerland. I love you so much. Mwena mwena mbaga la nyo mbaga lila dala dala dala. We are going in the show. Kuluno saga la kuogera bingi na tugenda mu share lero nga omuchara alumiriza edwaliro aina edwaliro elimu lyalumiriza ne mukwano gwe okugamba nti no bamubbako ba yazala omwana ne bamuwamu omulambo gw'omuntu omukulu gw'omusajja nga aina n'ebirevu agenda okuziika ate nga ye mwana we yali tannaweza na lunaku ate ne bamumwamu omuntu omukulu nga alina n'ebirevu nga mugwa alina okugenda okuziika mbu ye mwana gw'azadde. So we are going in the show, katuwulirize ate tulabe omukyalo ono kituufu yazaala omwana mu kituufu mukwano gwe yamulyamu olukwe ne bamuwamu muntu omulala, because omukyala paka na kati yagamba yagaana n'okugenda ku malaalo gye baziika omwana oyo nga agamba ye omwana we amugira mu birooto nga amugamba gyendi ndi mulamu amugamba gye yali ali mulamu abafamire bo bamugamba nti nabiveeko ba yagamba nabiveeko ye alowooza no ba ayina enkwatagana endala ennyo ne mukwano gwe oli eyaliwo ng'azaala okulaba nti no ba ayina kye baakozesa omwana oyo gwe bali bakazaala bwe bati. Yalinga agamba no bawe sirikisishwa na yalinga agamba no bawe ne mukwano gwe bali mu lukwe olubuzaawo omwana we. Whatever it is, katugenda, we are going to find out the truth. So let's go to the story of mchalo, because bantu bangi nnyo abakyala abagenda muleba muleba just abakyala nga tetuna banagenda muleba abakyala bagenda muleba mulekera okwefuula nno simanyi bintu biruma bintu biruma. Yes, you know, I look at Syndica Khan. I'm a single woman in favor to you. Hey, my dear, I read the Mukuru. Mumani Tairi Weruma. I'm a single man. I'm a kati yo bwe wagenda okuzaala siba omukka, just siba omukka osindika omulundi gumu kati aba alina osiba mukka nga asindika ng'omwana agwa wali gamba banaganage ne mukaba nga yekonya akagere akagere gomanyiwe kalu wali wekonyeko akantu kano nokeekona okudinisa manyiwe kaluma wasimanya omwana aluma mulekerawo akajjanja akukaba kajjanja omwana taluma bakyala bannanga omwana taluma mwana jasi bino walikola pum ndilwakuba bamute mumanyirize kuziba gamba siba omukka sindika lumu kosobola ogenda muto oyina osindika gundi kazambi owakalongo olidde akalo gwomanyi akango omuntu nga alidde akalo akakaluba nga tanywereddeko mazzi omanyi obulumi bwayitamu nga ne kazambi agirako omusaayi omanyi obwo obulumi kati n'ogamba just okusindika omwana bikuleme balize mulinamu akajanja tugenda kunyiga lumalo oga tamanyi mwana bwaluma umalu mutuwe naffe tuzaalemu munamu oba omwagala kumanyi anange katugenda musho nabe kunyiza abakazi bajja kukabira werere nga lowooza nnoze mbasimanyi umalu eyebanga agenga mutana wapi wewe senga tulumwa omanyi abasajja gwe obunyumi bwe bayita muggwe nga balumwa gena musho erinnyo lyannuma ne mmanya nti n'erinnyo liruma okusinga omwana erinnyo likuluma ne weeyambula n'otambula ne mukonyi n'ogwa n'eddalu
kino lya numanga ndi kusomero ne neyambule ekiro sawa nyene ntambula mu compound ya ya domu ngandi mukunya ne nsonse ka ebiti ne nsonse ka yo chimu saibu ikene ngeri rinyo atengo dango nyume simanya omwana aluma go rinyo lya numa nengo ddalu aluwa ebintu ebiruma bananya muve mu kusaga ebintu ebiruma Gomani kwa katisha kibo ulumi walitamo. Sasa mkaza ina kusente nga kuchai. Manyo wavu webulu magu wengo bando tambira mumo paka ya esi. Enene. Noda muvikizi. Gomani ulumi obo kati ngonyi ulumi do mwano. Manyo ulumi kutana na ukulia. Ngo ozuku kechiro na utandifa na ukulaba. Na ulota pizza. Goma nyo bulumi katigundi reipi wali konga alaba Catherine kusasera mu videos ni ne bawe ne bindera. Osobola okwa reipi katenyama na ajilia. Buza Muteso Kola. Teso Kola mukazi we ya mufera ntina ina sirimu. Teso Kola ajie chiru hii. Wanda umu baba. Wanda umu kaza ngambia nina sirimu. Koze katisoko olie kubunyama. Wubuna sagala kunyama. Omwana wangu omunku umiranga. Umwana wangu omunku umiranga. Ne mugambo wayo. Ne baba da gambio ina sirimu. Togenda kufa kiro cha lero. Nedeleka neba kawano. Muwe mbele obunyama. Sia ya gala obunyama. Tayatalia. Saja alumi ziwa. Sawezo na akoga. Jasi mbwa muga mukazi wa mutisi zambu ina sirimu. Ne ulawa kutava kugwezi. Na mugambo weso niwe struck. Weso niwe struck. Kama ini nolu gaga. Kama ini nolu shoda kubugire jama vyo msa jamye. Anange kangena usho. Omukazi kwatu. Nyeso lumu kubugire jama vyo msa jamye. Chali wange. No mbaji banga saga nunga. Jogire vitu ya sigi asana. Kamba weso niwe struck a baby. Struck a gozawe sawa. Ah. Anange jogire vichini. Kangena musho. Omuchara wati gwanyumia yagenda mudwali okuzala ebyaddirira bye bino. Let's go in the show. Hello. Wanji nyabu. Hello mwana nta kandi. Wanji nyabu. Osinyo kandise. Lundi nyabu siyocha. Ndiso. Mkama wangu kati ndi. Wanji. Sefu wendi wali oke. Nki wendi wali oke nsobola kubulira mu mkama wangu. Wazo chiche chalu ochi amanya wangambia gwani zena jimba mada wakubide wa na ndi chitinkali wa kubawa mpudeo na yuwera chitinkali chiche chalu wana minoko kukeshiko bando kubawa ngandi fe chiche chalu eneba huwaka wenzo kuzara na wenzo kuzara katineba nyingiza mkase di Zari ngabiri mulu umu obo kutano 2021 tati ninyingira oruto uruwa numa wa mwemi wanginaga mba musawo kia wa mduwa iroti naguru naguru uchi naguru naguru wano doro balita ni naguru uchi naguru wanenewe balita naguru is it China referral hospital kumpi wa neno echi irugogo alo mkuli la kisa tutuwa gendo kuzara kwa jinali mwere dagara katutuwa tuko kuzara ni makulachi wagenda nani mudwa lido kuzara nagena no mwami wangi katutuwa gendo na netufuna room mbutuafuna room doctor ya sema ukumkubira kuna nga kusawa bili ugenda kubo uzara tele ugenda kuzara bulungi katibu tuatuka uruto ruatu kisawa zatuka niba nagea na ito msao na mgamba sawa zitu seziba mgambi ukuzari lako na gamba mgeni mwami woyani jibazari la mwami woyani wangi mwami woyani ya manyagi iro iro batu katamba mtiava katiwe batu sindi keno jibazali la oye mwana wa ya liyasa uka yifasi boni ogwe guwa liyoso soke do kuzara ya liyasa uka katiwe batu sindi ka jibazali la ni wangamba uwe wa kekatanda kati
wenali nkola na ina omukwano gwange ngira mukwano gwa sese nna no mwami wange kati mwami wange nangamba oba kubira grosse ajja tuyambe kokonze kale kamukubire kuba naye musabo kati nemu kubira nemugamba mani grosse jangu nyambe ko ino tubaga nyoki okukiriza tata wabana jangu nyambe ngo yagala kuyambe like okubera we njja kubera okubeerawo nga zaala kati obwatuuka ng'ebisaba ennuma ngambaga banaye omusawo omwana yuno atuuse wali wagendako mu sikaani nali nagendayo ku musikaani nga bakugamba olina omwana ki mwana mulenzi mwana yali muwala naye ng'omwana bangamba nja kuzaala bulungi era nga sirina buzibu bwonna kati bwe natuuka dokita omusawo yasooka kutuusa ebinga najja nankibe nanga olinda muko kati omwami wange yali mwami oba mwana ngamba omusawo yasooka obalisa ebinga yakukebera yali mukyala nga naye mukulukulu kati natugaba mukolo eki mugira mubeerawo omwana tanatuuka mwatuuka osanga meka kati dolose nagamba mwatuuka osanga meka fe twagenda nga abiri ekiro obuto lwatabukira nene tusibawo emisana wonna nga abiri mulumu dokita yankibako nagamba natuuka abiri mulumu dokita nagamba ojja kuzaala kusawa bbiri ez'ekiro ozabiri mulumu then ye nagenda kati ye nagenda kati omwami wange naga oba dokita gwe tuba tukwata akuzaalisa kulonze tewali buzibu gwebaofuna agenda ofuluma bwati ebweru nga dokita taliwe nagamba akali tukireke tujja genda noli yakutuusiibiriza konze kale kati wenatuuka eri dolose nagamba yagala kwebakamu kati omwami wange namugira webaka mukwano gwe dolose yamala najja nga omukubidde era nga tonnazaala nga sinnazaala yajja kati olwagira najja naga ayagala kwebaka kale yasiibawo nagamba ayagala kwebaka ko mwami wange kale genda ogira webaka eri mu room njakanjira mubeerako wano omwami wo baali bamukkiriza omwami wo baali bamaze omukkiriza eyo gyogenda okuzaalira wani basooka ne bamukkiriza ogwasooka basooka ne bamukkiriza nga sina bakutuuka kusindika nobeera naye awo ku kitanda tulagira nagenda naye kati olwagira ne bakola kye bamugamba obudde butuuse gwefuluma fuluma ng'olunti olunuma nnyo omwana ampulira ajja abasobe baayita beebuzaabuza kati alonga lwaki temuzuukusa dorosinagenda nabagaba banna lwaki tazuukusa dorosi kati anti kati omwami wange ne omusawo najja nabagenda agenda muve wana basajja temuina kubeera wana koye kalekanga ne mpite munna amubeerako omukazi oba oyina omukazi yena ayitewo wano nagera n'amuyita kati bwe yamuyita ye musajja watunaddeyo eri mu rumu senajja ebutuuka time ne bangamba sindika nga baddewo omwana konzeyi banaye nga ndi mukusindika mpuli omwana afuuma ne bangamba gwe nno okyali mumuzannyo katukupasule ne bansala naye nga dolose waali aganye nga waali ye gatanyegaali nati naye musawo mwana aganye kati nga ye tanyegaali awo ayimiridde kati olwagira nebaga katusone ekyuma ekyuma kisikeyo omwana olwagira nebaifulawa bebuzaabuza ekyuma kiganye ekiganye n'okusaako hoolero luno kumbe eri bali mu kwetala kati olwagira kati gwe byewabira bwanga otya naye ng'ate ebisa bikuluma gwe wali walinamu amagezi agalaba ebyo mu kusawa z'ebisa kati nze nali ebisa byenali sitedde nga ndi soba era batugamba nga olubuto lwe lukuluma toleekaana olina kusibamu ka n'olyoka osindika omwana bw'oleekaana amaanyi gakugwamu kati nze buli kimu kyali kigenda mu maaso nga nkikola ki nga nkiraba ate nga nkiwulira kati ne bagira ne basikayo omwana eno bamaze okumpasula kati we namala bwe nti omwana n'afuluma ne bakola kino omwana yuno takaaba nakaaba
olwagira omwana n'akuba omulanga nga omukama omwana wange namuteeka kati nagamba omwana wange nze amaanyi agatunula nekyatunula naye nali nga mpulira kati nebamukwata nebamunteekako naye ngaoli mukwano gwo waali omusawo naŋŋamba nga waali nebamusaba n'obugoye nga mpulira kuba esawo nali sobola kutunula nga naye mpulira nebamugamba ozadde omwana omulaba omwana omulaba gwozadde ko nze musawo sisobola kulaba naye omwana wange mukwate omuweddolose oba muyite taata we mumumuwe kati baawulira ekyo nagenda okuba omwana bamungijako saddamu kuddamu kutegeera kati ngenda okudda engulu mpulira bali mukuntu omuntu andi mumagulu ngenda okusisimuka mwente okutuna ngamba buuza ani ono nga dokita ali mukuntu nga kulavyane ngamba omwana wange aliwa omwana wange aliwa nga buli muntu yebuzabuza talabika dose mumubuuza dose omwana aliwa nagambe omwana bamukuwe tatawo aliwa bamuwadde tatawo ngadduka buddu ngaani adduka dorose awo nenziramu nenzirika buta buli omuta dorose ngadduka tyagala kuŋŋamba nga n'abasawo badduka buddusi neŋŋamba bannange nenzirawo kati nze nga nvaako ng'oddamu n'ozirika kati olwo nga ki ekikuzirisa nga bakukubye kalifoomu oba kirabika bankuba kalifoomu kalifoomu ono gwe bakukuba ndowooza okukupakula era baga awo tebakuba kalifoomu balirivo tebalina kunkuba kalifoomu ono kalifoomu balina okuba nga bamunkuba nga balina ekigendererwa kubanga bagamba ono omukazi nga mugumu naye tebakukuba atya kalifoomu nga mukwano gwo waali ate nga naye musawo abimanyi anti kati anti kati munaye nange simanyi gwolaba oba ogenda okuzaa okolaba mpisa eno bakwata bakuwa empisa bakuwa empisa tomanya kati nze nali simanyi biki bebankuba kati ngenda okudda engulu okubanga sitede ngenda okulaba abantu banneetoolodde akatanda konna balamu bange kunze ate kiki omwana wange aliwa nga buli omu akwata ku mutwe mumpa omwana wange naye nga jugire nali nyingira mu woodi omu mubaamu obutanda busatu naye nga akatanda akumumakati tekaliiko muntu n'akasembayo eri tekaliiko muntu nze nzeke yali azaala naye ngenda ofuluma bwe nti mu woodi kuba baagamba mumukwateko ayinza oggwa ngenda okufuluma ngampulira omwana akaba mukusaidi eri gyebabapimira kati nga nze mmanyi omwana bamuwadde mbabuuza omwana nga mmanyi omwana bamuyine ngenda okutuuka mu rumu babuuza omwana aliwa tata omwana aliwa nga tata omwana mbw ali eri konza aliwa mumpa omwana nga bamuyita bamugamba Robert jangu omukazi ayagala mwana akuyita amanyi ggwe alina omwana kati nga baŋŋamba omwana wano mu kumugjayo sookoleke nkuzeeko emabega wano mu kumugjayo gw'oyinza okuba wali totegera bulungi nga bwe wagambye no towali tolaba naye dorose yalaba sekisi y'omwana yalaba omwana oba muwala oba mulenzi because ye yaliwo ng'alaba bulungi dorose yalaba sekisi nga n'agamba kituufu omwana yali muwala yalaba sekisi era nange nebaŋŋamba omwana yali muwala era nange mu sikaani zonna baŋŋamba ng'omwana muwala era naawe mu kuzaala dorose yalaba ng'omwana muwala because kati awo ye yaliwo ng'alisoba yes kati olagira n'akolaki nebantwala mu rumu omwami ngajanga munaye madrini mada omwana nange sibitegedde omwana katonda alabika amwise konze tekisoboka omwana owange mulamu katonda tanamuyitako kati nebamugjawo omusajja ati ng'akaaba kati dorose weyagjawo wenayingira mu rumu nandabako katono n'agenda kati bwe yagenda muto wange najja bwati yali tanayingira
yaka ingira batu mnamba baba umana alibu na mgamba umana nange sumewa ngami mbuka tonda mwisi na mamba neda baba umana uyu nubamu istawa mtuwala umana mulamu kumbe kati tata walibu ayu kwa anono umana katibaramu wangibo nabari ya ungabaka babu kafi ngabona baba tuteli kugwanisa umana gubaba umana mkuu umana nga tatufana nanaku kati mbo mwana mtu sajiba wabu watata ujibamu watata wabatata robati mga senga wa mugama ono mwana gwemule senga mkuru wa muzade di njyo mwana wa muzade kumasa ntite chiso mwoka ono mwana tatufana nanaku ono mwana suwa kati wawawo mbo ono robati gwaita mama nga gama nida gwa manyi mama wabu wafanana yoyo mwana kwenye tekiso mwoka ono mwana mkulu omwana alanga bawade baka mzara tasoa kufana wati omwana kana weza na lunaku kati mwoma nye abantu abakulu hala kaya dirika kati alo mpuli la tiboba kati nze nganko la chinganko mao kutuwa hala baba tuwasimuna magi nivambuzi alo mkuli lakati netu wakaiye vula vula andi oh sorry nivambuzi odiyote ya kwanza indi vulu unji ana sima njali kati ya wasonga wanga kibira au maloku kibira nganga matugenda kusibula kwanza kaina isi ina mwana wangi ngabasirika kati nzile waka soko leke njagala kudake marega mkwano golo ngaliwa because ye ya kuliko ya ino kubu udabuli chimu ye ngaliwa olu mkwano gogo wa ito kube ilira u kati dorosi whenever wenti mwod nenda mwomu kuba na kukulachi na yevira kau katono nyo natama na agenda nagenda wa nemu ya tuke waka ewe naika tinga sawezo chichochi mutu wala nga tego waka denguli ya ino kulu unyo nyola because ye yaluo kululuo ntibindi nyobye chengamba nga chechi mutu wala sawezo nga te yaluo kululuo nga bindi nyobye yalaba nga gweto wabira ba ato sanga nga netata umwana te yabira ba because ye yali yeri ewa na hila te yabira bakubaba amugubabu bamu kwa wawo saa mekanga atea liya ya kuwata kumwana waliyo mazo kuzala nani mazo kuzala wena mali kuzala dose yali uo ati katiba bamu kwa wawo di tata umwana dorose tata umwana bamu kwa wawo dorose ngamba dorose yali uo paka kakati ye dorose yali uo paka paka anti ye yali ya ino kunyonyola kati ye chichecha amu tuwala maangunga te yali ya ino kubu ulirevi yali uo halo niyabu netu wakaye wukabu netu wakaye vaku so ndi wamu na wenyimi ndide mkwano halo mkubuza halo mkubuza ee baba yeso che chatu wala dorose mangu ngati ye yalia ino kunyo nyolevi aluwe wasonga ye yaluwe paka paka nafe suchimanyi na hila tata umana na mubuza ntino cheche abadeo ya ngamba mkwano sina chenkibula kunyonyola dose ya ino kunyonyola kubayi ya manjibu lichimwechi agenze masu mbubuza dorose kati nifu nobude ningende wa dorose kubawe nari mkolela kumpi ni wabela kati echasa nga noku neu nisambu ya tuke waka bapangisabe nga bamubuuza aha mada azadacha muna teyasoka ambu baga amba na asirika wage bamulemera kona yetubulire kuba watuga ambi ogenda kulaba mada mutwaliro muna wagamba omwana muna yeta sobode ne bamugamba dose tekisoboka oyo mwana bamubbi muna asirika era oyo omukazi yamuleetako olutalo paka bwe yava ku nyumba ze
Kati gobo ogende gobo wona nogende wa Dorothy. Kati ningende wa Dorothy. Nunga ma Dorothy. Aha. Oli otya nti munaye gendi mbuzi. Ira biche bya. Ne kati mbuza sokoleke. Nabo soko mpulirize. Yebo omala okudde engulu nodde ewaka nakizuula mbu teyaddamuko kujja kulaba mukwano gwe nga mukwano gwe oba afiiriddwa omwana okukubagiza nti munnange nga biki bitalo biki biki teyaddamuko kujja gy'oli bo wagenda gy'ali iye teyaddamuko kujja gy'oli teyaddamuko kujja gy'endi bwe yava mu ddwaliro teyaddamuko kujja gy'oli anze agende uwe Uh-huh. Kubera onalini wenada yokola kubera wenalini kolera opposite ni wabera kati ngao manyinti omutoso wa mui itako ngera kubuli akajambo kati nza juki wateje nalini teleka nevi intu biange hibye duka nga antileke lako nye chasi ngo kuneo unisa weyafuni na nomu limo kwa transfer na vipene Kampala weyari yako lera na gende wa ejinja ejinja jwa kulira yali akola mirimu ki yali musawo musawo era ya ngamba nga musawo yakugamba nga obanga wali kitufu nawo yakugamba nga obanga kitufu musawo nga akolera mu ddwaliro ki eddwaliro teyali ngamba naye gwe obeera otya ne mukwano obeera otya ne mukwano gwo n'otamanya nti nono musawo akolera wano naye nga mukwano gwo anti by then yali asoma mwalimu asoma busawo mwalimu maze banga ki nga mumanyiganye ne Dorothy omwaka era tegwawera gyali myezi bwezi kakati gwe lwaki gwe weesiga okuyita okubeererawo twalowooza nti munaye omuntu nga wogamba nti muntu mukulu ye yazaalako asobola okukola ki kuba ono Robert yaita mama we mama we namugamba nze ndi busy sijja kujja kati nze nempita mama wange mama wange nangamba yani mpereza mukulu wange naye ate mukulu wange yali ku saluni ye italiwo yagenze kati nangamba ayinza obutasobola kani tusigala nga era mwami wange nangamba kale oba oli mama ngambye ali bize kati nyamba katuyite Dorothy era ye yampa ekirowoozo ekyo tuyite Dorothy mukwano gwo kuba ye musawo ate yazaalako atubeere kwanza tewali buzibu kuba naye yali amumanyi nga mukwano gwaffe tubeera naye awo ku dduuka kati Dorothy nga akola ki nga afuna transfer jinja gyakolera kabyo enaku z'omwezi zatuuka we nagenda for review omusawo yennyini yali ankola kantinento bone batagi yoyomukazi yoyomukazi omwana yoyomukazi kati lwakuba simu yange yagwa mumazi naye nembakwata ka audio nga balaga nembakwata ka video kagundi ka audio ningenda okukola susu naye information eraga nti abantu abo omwana bamubba kati nga agundi kyova bamugyawo wano bamutwala jinja n'omukazi n'omukyala yennyini omusawo eyanzaalisa wanje kati munaye bibonane nti nga ali mbu naye bamuwa transfer ali jinja otaliwo naggulu bamugyawo anti kakati nze kansookenzireko wano halo gwe halo Dorothy ono gwe wamala n'ogenda yo we kiki kye yayogera nga badde tontankina kiŋŋambako ekyo yagamba mu kye kyaliwo Dorothy yagamba amaaga ebyo bireke ekituufu okwamala okuzaala nze nange nawungawo ninzuruka ngenda okuyita taata Robert ensanga omwana bamugyewo nga bwatu wakugamba lwaki tewayogera nga bwatu wangamba nemugamba hii over what nga gwe kenyini gwe yalekawo nagamba nti nakulaba nga nawe owunze nga sikyakutegeera nga tetumanyi oba nawe oli mulamu oba ofudde
kati nga nino genda ne muyita alabe mukazi we kwanza ato mwana wange kwanza mwana wange kyekya kisinga obukulu nangamba nange nawunga nendivaako nenziruka emisinde okuyitaani Robert ngenda okusanga ng'omwana bangamba omwana afudde bwe bangamba nti naye nembinyumizaamu Robert Robert nangamba simanyi kyakukola kati bo mwana Robert bwamutwala mu kyalo eri ab'ekyalo bamala ne bamuziika tebaagaana bekiri ki bamuziika anti nga tebalina muziika senga we yagamba naye ono omwana gwe mulese nga mukulu ate ono omwana tatufaanana ko mama we gwe yayita mu ddwaliro atajja n'agamba omwana afaanana maama we ko ye nedda omwana waba yafaanana maama we ono omwana alina okubaako kyatufaanana ono omwana si waffe kati nibabibuzaabuzaawo omwana ne bamuzi zika woolesi tatufaanana ne basirika naye nga nze mabega yonna mbadde ndoota ng'omwana akaaba ng'omwana akaaba ngambaga bannaye era nga mugaba omwana akaaba omwana gyali mulamu ngaolwaki omwana nga akaaba era nga iye ng'omwana akaaba kati ebbanga eryo lyonna kiki kye wakolawo okwo like okugoberera ensonga okulaba oba omwana wekituufu ye yafa kati wansa ebbanga eryo lyonna kye nakola nagenda ewa Father Raymond ensambya ne mugamba kati mba sinatuuka nabwe nti namunnyonnyola byonna bwe yandaba abawati nagamba Kongs bebi ali atya Kongs Father gye wali osabira bulijjo gye nali nsabira ngenda nga nsabira wano ku Radio Maria naye ate yali tandabangako nti ndi lubuto yali tandabangako era eba mundagirira nenkola kine ngendayo kuba nasooka nengendayo okunsabirako okufuna omulimu nga takitandaba era teyandabako nga ndi lubuto kati olwagira nemugamba Father I've come to know whether my baby is alive or dead nagamba no your baby is alive your baby is somewhere somebody has the baby your baby is not dead your baby is alive just be patient you are going to see your baby at the right time just be patient don't cry don't dare cry your baby is alive kati nansooka nempungamu nengamba oba nimba nga nakafunamu n'okuwonamu nenga nengamba Robert nemugamba nibangambe Father ngambe omwana mulamu era ngambye omwana yali naye nagamba aana nibimutabukako era maye omutabukako obagendawo akunze simanyi olwagira nenzirayo ogwokubiri era Father nangamba kyekimu nengamba kati nensooka nsirikamu nenga kati nkoze enkya era yangamba don't dare cry just continue praying ate era nga omwana muloota nga akaaba nga mulaba ajja gyendi ng'omwana akaaba n'emabegaawo nabadde endowooza okukubirako n'endoota drose nga musanyufu nga ajja gyendi nga musanyufu naye jjukira kati omwana wange oyo first born okuva nnamuzaala ne bamubba kati nakazaako abaana babiri naye drose n'emabegaawo nga nakazaako omuwala Robert yangamba tokubidde drose kujja kulaba ku mwana nemugamba ngenda mukubira drose nangamba ajja kujja naye teyajja kati nze mbuuza okusinziira ku byali mu ddwaliro ate lwaki musigala mwesiba nnyo ku drose drose tetumwesibaako kati ye Robert yagamba nga bwe yali mukwano gwange aba yagala mukwano gwange asigale nga mukwano gwange wadde ekyo kyonna kyonna kyaliwo eky'omwana wangi era yangamba drose muyita ajja alabe omwana esinga alinga nga agamba era lumu yangamba
omuntu yakubeerera omudwaliro lwaki tokola ki lwaki olimu okumuyita okumulaga ku mwana namuga asiganye era nja muyita amulabe nedoosi neomukubira essimu tajja kumulaba nga nange mpima amazzi tetumwesibaako nti oba kijjasi oli ayagala nti omukwano gwo olumegamba nti bwaki yaviirako omwana okukola ki embeera yonna eyaliwo nze nange simumukola ki kati mukyangamu agenda mukwano gwamwe kwegamba gwa alinga yagujjamu amazzi takyammuka ng'omuntu abeereyo n'agamba mukwano gwange ogamba otya mbeera ki kituufu yagujjamu amazzi okay kati gwe waddayo okwo ku ddwaliro n'ogezaako okunoonyereza kikiekiza kitire ngenti saina support just naddayo waneeno for check up we naddayo neŋŋamba o kituufu ku information gye nali muyagwa mumazzi ate neyonooneka we nafuna oluuma nti abasawo babakyusa bamuba kati ebintu ngebyo nga bakulaga nti information eyo weeri omwana bamanyi waali saafuna ngeri yonna support ekola ki egamba nti bakambigobeko nze nesigala kusaba busabi ate kati ate ye taata w'omwana ye yagezaako ki kati ye yakiina mu bwongo nti omwana yafa bwe bamugamba emikwano gye nti mukireke mu bwongo nti omwana yafa nze nemugamba owange tannafa era ntera nnyo kimujjukiza nemugamba omwana owange nkimanyi gyali mulamu tafanga kati ye simanyi ekiki we yakitambuza simanyi we kyakuba yayinayo oko abaana abalala ye oba naye ye yali asooka naye yagamba yali asooka kati ekyo bukyanga kibeerawo kiki ekirala ekiriwo ekyaddire just nze nayongera kusaba busabi era bwe nabaako gamba nti baka neebuuzeeko niwe neebuuzaako ku basawo bennyini abazungu ne bagamba nedda omwana bamukubbako bubi ne taata wange yennyini kuba yafudde mwaka guwedde naye kennyini nagenda okumulaba nagamba nedda omwana wo bamukubbako naye omwana wo jja mulaba omusayo gwaffe tekuzaawa ne taata bwe yagamba nga tannafa omwana ogenda mulaba mulamu gyali bamukubbako bubbi kati bano abalala bano be wazzeemu okuzaala wazaalira mu ddwaliro lye erimu eryo iye nedda wakyusa omu naye namuzaalira akawempe omulala namuzaalira akugwatire ebweyogerere naye kati ono omukyala ono lwaki tewaddayo okunoolaba ono omukyala ono gwe mwasinkanawo ku makya oyo gwemwalaba gwe mwali mwagala abakoleko n'afuluma n'agenda lwaki tewaddayo dokita oyo yali musajja naye tetwadda mumulaba lwaki temwaddayo oko nemumuyitiramu oko ku nsonga tetwafuna magezi ago tegeeza gwe okakasa omwana wo babba mubbi yenze nkakasa omwana wange gyali mulamu babba mubbi wafunako ku mukisa ogugenda ku ntaana y'oli like nebakulaga gye baziika nedda tebandagangayo lwaki tekikirizibwa simanyi nakumanya naye kakati gwe omala otya nova mu ddwaliro n'otagamba bannanka ngendeko kale gye baziika omwana wange mundageko nange enziike bagamba ojja kugwa eddala bagamba ebintu bingi kubanga n'omwana saamulabako kubanga olabe bagamba n'okugamba omusajja naye temumulaga mwana naye teyamulabako n'omukazi temumulaga mwana temumulabako atya naye yamulabira eri waabwe mbu teyamulabako mu maaso wano ng'ali mu ddwaliro yamulabira eri nga bamutuusiza mu kyalo kati ye yakakasa atya omulambo gwabasawo baaga nze simanyi nakumanya wano mu kuzaala taata w'omwana yafunako omukisa ogulaba ku mwana we yali afaanana
ngoma zo kuzala ya gufuna kwa ba mugubawo kakati ye dorose mukukaka so mulambo ya luwo dorose ya gama ba mugambo mwana afudde itageza tayali mukukaka so mulambo simani kitufu kakati bobanga bona bona kati ani akaka so mulambo because kubona gwo bogam tekuliwo yali amanyo mwana bo tata omwana yakinya kaka yali tamanyi mwana bwa afanana gwo zadde doro se ya ino kaka sana gamba yono mwana because iya mulaba ko wano ngo muzala ngo akamalo ku muzala ne bamukuteka ku mubiri yali ino kaka sana gamba ye kitufu yono mwana namulabye ko baneda kati ani akaka so mulambo atenga ne tata omwana ogamba bamugamba tagula bilakao ani akaka so mulambo gwe mwatu wala nti kitufu ono yo mwana waffe oba nedda baba so bamu wabu nti yo mwana wamu ne tata omwana naye alimba kati gwe kicha kya kugana ogenda okuziika okutuuka ko ku ntana yo mwana wo ekintu ekyo mulamu wange yasigala wano nange mu ddwaliro ya ngamba mchala tuwale tuwa galumaro kutelera ugende na ulabo mwana jituwa kuzuchi jituwa muzisi konze kali tuwali buzivu na hita tuwa mwana tia chogira nako na kati ta chogira anga konti uvo wange ujido kulechi ulabo mwana jituwa kulechi jituwa muzisi ta chogira anga ko kati gwe tekikulumiriza ako gwe nga gwe omukazi yakera kumakya n'ozaala omwana naye n'otamanya mwana we gye baamutereka n'otamanya mwana we gye baamutereka gwe tekikulumiriza n'okera kumakya gwe lwaki tokisaba nga n'ogamba waayi kangende ku mwana wange nange mukale mukuleka akasubu nze nti namugamba kimu namugamba nti omwana wange yafa naye wange mulamu era mmanyi mulamu tafanga yensonga lwaki toyagala agenda ku ntaana yoli kuba mmanyi si ye wange kati nze obadde oyagala nga sinafuna muntu wange nga tonafuna ki nze kye mbadde sinafuna na kirowoozo kigamba nti tebankole ki muŋŋendeyo kubanze mmanyi owange mulamu kati nze obadde oyagala nkuyambe ntya maama nga mbadde nsaba okunyamba nzuule omwana wange nga mulamu ogambye wazaala ennaku z'omwezi mmeka nga 21 ogwokutaano 2021 bange eryo lyonna lyonna nga kandabe gye myaka almost 3 banga era ali myaka 3 nkati omwana wo myezi 3 bwoba mulabye osobola okumumanya tusobola mumumanya because omwana yali wanaa kulumu teriyo kyosobola mumumanya naye omwana oyo bamunda mu kirooto bamundaga nga yafaanana kitaawe mu kirooto byonna bye mbadde ndoota kati gwe mu kirooto omuloota ali atya akaaba ali azanya kuyita akola ki muloota akaaba omuloota akuze oba omuloota nga kawere nga kato wange omuloota nga akuze oba omuloota nga kawere kato omuloota akuze naye nga ali munaku akiraga nti waali si musanyufu yenyamira ye tata omwana omugamba ko noyo omwana nga muloota nakimugambako kati nze nalaba nga reaction ye teri positive olwo kimugambako ava munju n'atambula n'agenda tayagala biwuliza ate awo side y'omulenzi y'omugambako n'owaaye obagambako banazaalo babaani oba balamu nti owaaye omwana nga mumuloota bwenti nti n'omulamu nabagamba naye nabo basirika busirisi nabagamba bonna akabe maama we namugamba akabe baganda be nabagamba abawala naye bonna basirika busirisi nabagamba katwongere okusaba
mwani baba wali mulamu ngenda kubula kye tugenda okukola ajja kuzuka Yesu amen ajja kuzuka naye nakinze chenchewunya ye mukwano gwo eyali alina okubeererawo nto yandisolovinze ebintu bingi era neri oyo mukyala gwe yagoba ku mayumba ge yamutuuza n'amugamba nedda dose gwe abaleddewo maada yakwesize gwe obadde olina okusolovinga ensonga ezo kati essaawa eno gw'osalawo omwegobeko yuyo kati ofunye ne transfer abadde akolera ano kati oli jinja ddala gw'olaba kikola namugamba tomanyira tonziramu nze ndi land road wo kukakananga amugobye mu nyumba gwe mukulaba okuko olowooza no oyo mukwano gwe yakukiinamu omukono mukulaba okuko oba olowooza kyekyaliwo okusinziira kukunoonyereza kati saa zino kyozudde olaba otya yali nkiinamu omukono oba kyekyaliwo kali nze mukulaba okwange ayinza okubaamu n'omukono kuba omuntu singa oba tolinaamu mukono kuba lumu namusangako awo ekitintale nenefuula atamulabye naye ng'ate mutegedde andabye olwagira ninga akamala ogula ebintu nzireewo mubuuze ngenda okuddawo okumubuuza nga yabuuzeewo dda tayagala kumala nankati wawo era we namusanga nga ku kyaki tayagala kumala nange eddakiika nyingi nnyo nga twogera oba nga tuyinamu olusonyisonyi ayangwana ayinamu obusonyisonyi olwo yabasa olaba ojeje mikwano jamwe jemwesiga jeje mikwano kozi yaba kubeera at least yandi solo vinze ebintu bingi nnyo nekoro lunaku mana twali tumulufuna tebandi muvu era tebandi mututte tebandi mututte because yandi baddewo ndowooza naye kati wanakale muntu omulambo wano gwe wano ndowooza kasita wagamba abasawo n'obagamba nze bannange sikyalaba musawo nze sikyalaba ani wagamba kati kalifoomu amutuuse era musawo yangamba ekyo kyewayogera kyali kibamala bumaze okukola ki okumutwala kasita wagamba sikyalaba sikyategeera Okay, as usual, Nduma Rukakande, you are an unbothered guy, the guy that you're mamondi about the next president to be, as usual. So, tugenda kunoonyereza tulabe oba kituufu omukyalo oyo kituufu yazaala omwana gwe bamuwaamu because tewaliwo yaliwo okonfirminga nti n'omwana gwe bamuwadde nti wa mukyalo oyo because n'omwami teyakonfirminga mbu oba omulambo gwe bamuwadde gugwe because n'omwami teyalaba ku mwana naye okusinziira nga bawulidde ebigambo by'omukyalo oyo ye alumiriza nti n'omukwano gwe because omuntu gwe baali naye mu ddwaliro naawe njagala tukubaganye mu bulo omuntu gw'oba ng'oli ne mukwano gwo mu ddwaliro n'atuuka okuzaala omwana n'afa naye gwe n'oddukawo nga tannaba kudda ngulu n'otabeera nawe okumukubagizaako n'omugambo waayo nga kitalo n'atuuka okugenda okuziika n'atuuka okuva mu ddwaliro nga gwe toli nga kyokka nga gwe waliwo ng'agenda okuzaala gwe yayita nga akwesiga n'atuuka okudda engulu n'atuuka okomwana n'atuuka okufa nga kwegamba byonna nga gw'oddusa ovuddewo why was she running ate nga naye musawo so bebe emikwano gyammwe gye mutambula nagyo gye mubeera nagyo gyemutijja nagyo gyemugamba no my friend my best friend my bestie kati abwe ba bestie bammwe I love you so much for going to my country I respect you until next time I salute